mujebale mbalamusiza in a very special way katuyoze yoze omukulu amanyikidwa nga Chris Evans Kaweesa ole kugulira ekika kyemmotoka kachemula ekyo kya Benz kajambia nabanga gyetuusaako yap emmotoka gyeyaguze sezimu kumotokeza ebbeeyi ezitanyonyi mnyome of course omuntu gyalabako omutuufu nakkiriza nti weewaawo omwana yeyiyemu enzirusi mwana mulenzi ono yabaddeko ku mukolo ogumu emunyonyo nunveiling eggaali eyo n'agamba abantu nti mutuufu kyali kiroto kye era akoze n'amaanyi mangi to make sure nti yegulira emmotoka ekika kya Benz. Lord ono is right okwegulira emmotoka akubanga really akoze alime ennyaanya bwaje nabeerako munyaanya ze n'asirika ennyaanya bwe ziba zivuddewo badde nga musanga nnyo mu mmotoka eya layisi nga kika kya spasio naye nga mwabiira spasio oba kano kagundi kayipusamu ye mwamba watambule nti taba na bantu bangi abale dijewe ne manejawe talina nnyo bawolole babeera basatu kitegeeza manyi vali ya ssente very humble man very humble guy naye bwati asobola okuba nga yeekula eggaali ekika kya Benz gyagamba nti abadde nga akola atereka kikumi ku kikumi to make sure nti eggaali eyo agyesiga mwana mulenzi Chris Evans Kaweesa. Kaweesa ono industry mwagala nnyo olw'embeera ze zitamachinga na baserebu Chris Evans n'erinnya lye tebamachinga abantu babiri banjawulo nnyonnyonnyo bola ekigambo Chris Evans ayimba ennyimba newamukwasako mu bulambu obwa bulijjo mubutuufu so n'okuwakana nti ye but he's a celebrity very humble guy atalina muzibu ekirala amanyiddwa ennyo mu kuyimba emiziki ekyokusatu amanyikiddwa ng'omusajja atalina kyasi mbakyala oluvannyuma kubanga gwakwana yagenda akitegedde ne gwakwana omulago yagala oteekawo mu kifo kye amanyikiddwa nga Zani Brown akyamugaani akyamulaba bulabi tamukkirizaamu tamutegeera okitegeera akanya kwegayirira nze ya naye agaayo ono ssente azikoze kubanga zenga teeka ebivulo ebyenjawulo andabadde under management nungi ey'omukulu Solomon Kayemba avaayo ono yabadde managinga ne Rema era Chris Evans ne Rema babadde bayimbira bote baina kibiina just baina manager era buli mu brandi ye ku lulwe Solomon omukulu oyo Saalongo Solo yagezaako okubanga yabadde bamanaginga era indeed abazimbi nebabeera nga bakola concerts ez'enjawulo era bwati bbanga Chris Evans yayimbidde ssente zenga zifuna so far 7 years down the road nga kuwaali tagwa tayambuka ali awo ajja n'ahitinga ayimba n'ebikolo ekirala ayimbira ennyimba eza abakazi baagala ennyo kye kimu ku kimuwadde ssente ssente zaalina ennyo walala wali awo azijje naye bwe tumanyi nti we kulimako ku nnyaanya mulimi wa nnyaanya biseera by'eddembe kuyimba ku mikolo n'okuyimba ebintu ebyaffe by'ekomasho by'okubifudde bunyero so bwatyo eggaali kongs abawagira Chris Evans era nastukinuza ne omukulu yaani ono Douglas ne yeyiwamu eyo yeyiwamu eno bagita atya Pajero Prado Pajero bani yaba ya Mitsubishi Prado zineza Toyota n'agamba nti yala gyagala nnyo olw'okuba nti eri waggulu ejja kumutambuza eŋŋendo z'ayagala ez'enjawulo bifo byabagendamu so bwe gutyo beguli bacelebrities nga bano babeyiyemu enzirusinga zino of course you have to celebrate with them kubanga they work hard to make sure nti ebintu bwe biti babifuna nze wasi Emmanuel bwe bulinnyo okubanga mutugoberera.